mukama katonda waleme kubayo abantu baffe abafiire obwemaki olunaku lw'enkya tutandika entujjo ey'obululu mu kwewandiisa enkya Pulezidenti Museveni n'abalala besimanyi bulungi bagenda kwewandiisa amin olunaku oluddako nga ssatu essaawa nnya owulire ensi ekwate omuliro nga kasukaali keeko kaakati awo bane tulina kwebeereramu kubanga embeera egenda okuddirira yakwebeereramu bw'otabeera mu bulamu bwo tewali agenda bukubeereramu tusabe nnyo omukama katonda atuyambe waleke kubaawo bafa kubanga mwabawuliddeo tatukubeewa wakuba omuwere omukama yagenza okulaba nga byayogera temuli n'amutwala weyaayina emmundu ze wali ssatu bobi waine aleeta kasukaali ye aleeta muliro naye gwaleetera omuliro ndowooza nannyini muliro yamulazeeko amiina fe bannamasaka mwabe kampala mutusaasire fe bannamasaka ne tuggwamu n'ekitiibwa omuduumizi w'enkambi ekasijjagirwa waneewaffe wane masaka n'akawaŋŋamula wakati mu kamera mu byambalo by'eggwanga eby'obujaasi n'agamba bo oba bebaani oba bebaani oba kikaaki ekyo mbu bo tebeetegese kuwaayo obuyinza eri muntu mulala yenna okugyako Museveni yasobola okeziyu abaayi lwaki batugerega nnyo bwe batyo nti naffe emyaka kati asatu mwena tewali yeetegeerera tewali asobola kuvaayo naye n'akulembera eggwanga lino obaani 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 omujaasi mwaki ekitegeeza omujaasi yalayira okukuuma eggwanga n'ebintu byamwo nga talaze sayidi sawa zino okuvaayo ng'agamba tetwetegese oba emmundu zaaka zikole ki zaake bona ati bamukuba bagamba ngwe mundu zaake kati naataba tugenda kufuuka banaataba bagenda otukuba wano naye tusabe omukama katonda atuyambe abantu abalina endowooza ezo abalina ebirowoozo ebyo mu mitwe gyabwe ndowooza era bakomererwe kuba toyinza kudda ku bantu abakuze ebyasa bikyuka obudde bukyuka ate ekkolera ekyo oba omubulizi yatugamba nti buli kintu kirina akadde kaaki kaakyo kaakyo oba abavubuka kati bagambye nti omulembe bulijjo gwe batugamba ogw'enkya gutuuse butuwe tubawe anti abavubuka bajja kututomeza kati kyemalina wano waliwo abanyiize ne munyiige naye munyiigira mbunyiivu naffe bwe tulimu kuba naffe tuli banyiivu ensi yaffe evugiddwa edda kyennyuma nnyuma uganda bwe twandibadde fe abalina amasanyalaze ebiyiriro bimeka naye yuniti yammeka tanzania tegava nako gye nabadde ebiseera emyaka esatu gye njimaze tegava nako kyokka ffe tugatundayo ife abatunda agaffe gavaako kiro na misana abayira ebiyirira ebimeka kati minisita omu yayimiridde n'agamba you think Museveni is going where do you think he is going yas ye lwaki sibyogera mu luganda mulowooza Museveni alina gyalaga mulowooza alagawa amaze okwezuulira amafuta ge mafuta ge uterziu Museveni azaalibwa bunyolo wano amafuta gaffe fenna amiina si mafuta ga muntu omu kano kekadde anti baali baggala amasinzo olw'okuba bagaana bintu bino kubyogera kati buli tunaafuna chansi tujja kubyogera kubanga fenna tulumwa kimu amerika yatusazeeko obuyambi lwaki sente zabadde baweereza
tezigenda ku muntu oyo gwabadde baziwa, zigenda bantu balondemu abekkusa bokka wakweyitidde. Ne bane ffenna tubonaabona kiki ekimu abazze okuva e Kampala bwe mutuuse ku welokamu muyitidde mu nnyendo iye oluguudo mululabye lufu tuli mu kuzimba ze Kongo abaye tusiriwadde kyenkanaki emitwe gyaffe giri muki muleka abegindi balye abewo bakoleki bafe enjala naye ndowooza akaseera kano saawa zino tulina kuddamu ne tulowooza nga bannayuganda omukama atuwadde akakisa keekano kati kuddamu kwesalirawo ani akulimba ti emyaka asatu mwena nkyatereeza ye yennyini yatugamba nti omuntu ku myaka 75 abalekeddeawo okulowooza kati ye yazzeemu okulowooza katugenda kulumba muntu ku muntu kuba twalabye ne bwe tunaabikweka tutya tulumwa nzefaaza sasirwa musaala omukama nyambi efuna akamoto kakaako buli kaseera nzija ekyotera nzijeyo okusoma misa ewammwe shoka nga bazikuba ekwose eggulu nabadde ŋŋenda kyaddawe opiira gwange ne gwabika era okumu tegufaanagana miramu gulabu wano ng'ali kutuuka wetuwetedde okujja wano bwebayite bote ebinnya epaa ne gwabika tuli mu kuzimba nguudo ludda wa Kongo kwatako olw'embalala ne baluba lwa ttaka lunyirira ne twavaaki abaayi twavaaki naffe twakadde batusiriwaze nga basiriwaza ab'engulu eri bwe baawaayo akasente Janet n'ayambuka minisita we kalanga simanyi kalamoja bwe kaggwayo kali mu education ye minisita wa education atamanyira bigenda mu education mumaaso iffe tujja kwewaayo tuyiwe omusaayi gwaffe ng'ogwabano olw'abaana bano gye bujja babeere bulungi naye tetugenda kuvumwa baana bano olw'okuba tuwomeddwa obusente bannakyotera mulidde obusente naye bugenda kululuma bannakyotera mutunze sazaalya mweri ekyotera mwagala obusente n'obusefuliya n'obutebe babawa okulya olw'okuba tuwadde obutebe olw'okuba tuwadde teeti olw'okuba simanya tuwadde ente mutunda nsi yammwe mugenda kulyako emirundi emeka enteeyo abawa ali mu kugulumula ziika lina empitirivu ali mu kugula ekisaza lyonna alimalawo mwabawa busammambiro olw'okuba baamuteeka mu ministuri eya ssente ezammwe ze balya basaba dda ssente eza NSSF baagaana okuzibawa ze balya onatuwa gumira mbwavu ekinkwasa ennaku abagumidde mu mbeera ewe batalina na bwe bali n'olyoka omulaba n'akatole ka sabbuuni ayigiita neera bannanga atuyambye era bannayatuyambye singa walonda bulungi singa tusobola kwegulira kitole kya sabbuuni mw abakulu abali wano omuti gwa sabbuuni edda gwagulwanga ssente mmeka naye essaawa zino genda n'akakadde ogenda oshopingira omwana agenda ku ssomero mw abamu lwako mw abatu abafaaza mbaweerere ne tubonaabonera eno n'oba n'abaana 8 omwana omu okumutwala ku ssomero okubimalayo oba tukyateeka na mupiira ku motoka yensi gye mwagala edda twavaaki muli kuno babambaza obugomesi mbw ekyalo batuwadde bugomesi 5 simanyi obusefulya bumeke temulina ze mufumbiramu wammwe bwe mutakyuke ne mulaba gye mulaga bannaaye toyagala kyakunywa kya leero weesubye ekyenkya omusajja mutabaazi George owerwengu yali anoonya akalulu aka kamuyisaamu kuba ssentebe naliyo nasoma misa bwetu ku kigo najja n'omuky
mchalo umulala na yali aronya kalumula mtoto to nafuka bila banange ba tata ba mama munda bilanga ddala era banayeze wamwe erererere na amalirizi mutabazi najali ambadde kofira no mugogwe yatuka agambo yote mumuwa sesimbye wono oyo na yoyo temuwa agama vivi gakuba kutaka sawa zino mujja gasa sulira okwegonza gonza okweyegonza kumujja kusa sulira mulioke mubalonde basoke babule ebiseera bino bibabwa bibabwa kulijjo byalinda ki kasola abawa sente mpiti nufukuno olukudo lwayisako ne motoka za feza amagye byebinya tebimukuba kozi yo ministro yejjanja ba motoka zaabwe chokane mude kasolo kasole wafaba chalo bagala ki kasolo Echana mukakao tuwali ya deka gudoka kola skale ya wano akagende wa vice president. Emiake emeka mwera mwenyongere njapasa kilosa sebidi mwena. Zoba mkua masasibaka.